niyo mchale yao gede seka mzata kawade kaula ula nela ndiyo umu kube mutama inti doza nina nechika wetutambula munsi muno netuba n'ebingi ebintu ebye twetise abantu kibalooza esati ndoza abo era njagala wayo mukitegeere honorable Mwanga Kivumbi siri mu Pennsylvania siri mu Tanzania musajja muganda nze wa semanu mwebale nyo okubanga mtu gobelela nsubira muri bulungi obulambo gama butya batubedeko ne mbabuza ko ne mbalamusa ko menaje musinzira mwebale kateke mtu wa 0788 8745 Rose Constructions kuzimba plan za mayumba nebye fananyiriza ko ngeri babikola byona nibanga bigwa amidst ngendalo zichagenda maso mu family iyo mugenzi muzata okutakanya bwabalukawo wakati wabachala ndadalo muchala kuruthum timu kuruthum ne timu Amina Bujirita okutakanya buji nyo kuruthum abantu bamusonga munyengalo you know binji olokuwa yetali maka muzata yamunajaniranga nyo banji bamuwola nyo mbisera yokufa era entalo nyinji ziliwa kugabani lukaka kuchaganye nategedeko munemotoka TX yabuse nayo na item na agame yutajiza kali ndaje baada ndia onenda bobaka mchara kuruthu munabunyabo yatadde ku Facebook page ye oba account ye ngagezaako kubanga akongobagira omugenzi Sheikh Nuh Muzata Bate ngagezaako nokujukira nokusima nokwebaza Muzata byamukoledde okumutuusa wali obaka buno bwade bwalungereza tunabuza mu Luganda mpola yagambye ti honey I met you when I was a little girl and I didn't know what love meant ndi nakusisinkagana nga ndi muto nga simanyi na love kyetegeeza kuluthumu agamba nti I was just 16 years era mujukira Muzata yatugamba kale akafuna 16 you taught me how to love and live life has so beautiful life has been so beautiful ndi wansomesa engeri yokwagala nera n'obulamu bwadde bulungi nagamba the 20 years we have spent together as husband and wife you have nurtured me to be a strong, very hard working, faithful woman. You are my hero. Amagete myaka abiri gye mmaze mu bufumbo nawe ng'omwami n'omukyala. Onsobozesezza okuyiga okukola ennyo, okubeera omukyala omuvumu, okubeera ow'amaanyi ennyo, era nkulaba ng'omuzira wange, obakoba ku lusumu bw'abadaweereza omugenzi Sheikh Muzata Jali. Era amusabidde sala n'amugamba nti Sheikh Muzata, I pray to the Almighty Allah to reward you for whatever good deed you were able to do, to forgive your shortcomings and reward you with Jannah Firdaus. May your grave be like one of the gardens in Jannah. I will always miss you and I pray we both reunite in Jannah. Aha, alakma, nebile lebyo lusira mwawo, sija bisoma kuba sibitegeera. Ne, ajisomye, alakma, nebile la nagatako. Munange mumulide era agamba mu bigambo bye ekisoka kya byonna elementi erimu teyerabidde kujjukira na kwebaza birungi omukulu Sheikh Nuh Muzata Bate byamukoledde obulamu bwe bonna emyaka 20 gye babadde bonna amujigiriza okukola emirimu yamufunira n'omulimu KCCA yamunakyalinga yamuzimba n'amujamu omukazi omulamu ow'ekitiibwa n'atuuka n'okubanga baazaala omwana wa myaka 12 omukyalo no bwato basobodde okubanga yeebaza Sheikh Nuh Muzata Bate ku nsonga eyo okitegedde era bwatyo n'agamba nti asaba nnyo Katonda awumuze Sheikh Muzata Bate bulungi RIP at the same time atuuke ne mujjana era omukyalo n'asawuzi saasaba nti asaba olunaku lumu bisinkane mujjana kubanga yalabanga Sheikh Muzata yomu kwa baba cha sio kubera abantu abalungi mu bulamu bwe era abenjawo nze wa Emmanuel mwebale nnyo okubanga mtu kuberera era manyagange manyagange nze Nuh Muzata Bate Bate linya elinywevu ndi mtabani wo mgeza Adam Muzata Sebali ndi muzukuru wa Hamza Sematiko ndi muzukuru yo mchale yao gede seka mzata kawade kaula ula nela ndiyo umu kube mutama inti doza nina nechika
Bitutambula munsi muno ne tuba n'ebingi ebitwe bye twetisse. Abantu kibaloze sati ndozao abo era jagalwaido mukitegere. Honorable Mwanga Chivumbi siri mu Pennsylvania, siri mu Tanzania. Musajja Muganda. Era manyagange manyagange nze Nuhu Muzata batte. Batteri erinnya erinywevu. Ndi mutabani w'omugenzi Adam Muzata Sebali. Ndi muzukulu wa Hamza Sematiko. Ndi muzukulu wa Sozi. Ndi muzukulu wa Chikomeko. Ndi muzukulu wa Rukoda. Mcheni mi mbogati anze Muzata Sime Mwampasa. Habibi fana njite mbimura mora kati enchoke ilanga waka ndi Muzata ya kubi mama fine mbaga. Ganechi fana social media chikuka nga chikenda. Ono mchara wa femu ramu wange, mto wange ya muwasa.